okulonda mu district ye Hoima komekerezeddwa mu kire kikesezza olwaleero nga Munna NRM Harriet Busingye awangudde akalulu. Ono awangulidde ku bululu 33,331 ng'era akulira ebyokulonda mu district eno Douglas Matiko n'amulangirira mu butongole ku kifo ky'omubaka omukyala owa district ye Hoima. Woman representative to Parliament for Hoima District. I congratulate you. Boba na NRM nga bakulembeddwa Dr. Tang Odoi basuze mu mazina nga bajaguza olw'okuwangula akalulu kano. Busingye yeebazizza bannahoima okumuteekamu obwesigira n'abakakasa nga wagenda okutuusa ebizibu byabwe mu Parliament. Kimanyi bulungi nti NRM eri grassroots party ate ekola n'amaanyi okuleeta enkulaakulana Hoima. Nange nja kukola bwentyo supporting NRM party yange ate supporting abantu bange ab'e Hoima okulaba nga tutuuka ku nkulaakulana. Muna FDC Asinansi Nyakato akutte ekyokubiri n'obululu 208789 Paul Mwiru ategeeza nti bagenda kwetegereza ebivudde mu kulonda. Ebivudde mu kulonda tuli joint ba candidate tukoze omulimu tunoonyeza resources zonna tukifunyeze balangiridde tugenda kuzimutwalira ebivudde mu kulonda then ebisigadde y'abalina okukola decision oba yeebaza gwavuganyiza naye oba yabitunuulidde atya. Abantu be Hoima bawadde Nyakato wabula akalulu katuleme kukumba. Fenga people power tugezezza kukakumba naye leba tebadde ebadde timbala. Bannaffe abamu ab'e FDC simanyi baabadde ne wano sibalaba omubalabawo tebaliwo wali wabagula birinda byeko. Zino zo baadde bagezaako okulaga bubi kababa akalulu obuwayi bakutegere nti si yeyakikoze. Kubanga baadde bamanyi singa resources zivudde nga zirina okuvaayo Bobwayini baali bajaga Bobwayini yabadde omukalu kano era yeyawangisiza Nyakato. Kubanga FDC tebaddewo ng'omwana fe abaddewo naye ekinyuma nti ku lasti kwennyini lasti ne bajja ne batuputinga site. Abalonzi babadde 6,209 nga wanaakulira akakiiko k'ebyokulonda Justice Simon Byabakama akakasizza ng'okulonda we kubadde okw'emirembe. Want to thank the people of Hoima for having heeded our call to ensure that peace, stability and tranquility prevail during this polling. And I pray that we continue in the same attitude and spirit as we go for 2021. Robin Anantale ne David Tamale be bakusakidde eggulire lino Kapkiri TV.